mugenzi asinga kuwa gravity bamwitani the agent unange tetwerabira Jackson je buvudde ko bene yasimba the agent niba bayimba ne mwana muwala anaba gamba kana kayimba ka ikatabu nyo okubola mugenzi Omayinga bena akuwanyi. You know how it feels ngo mtadabule na gamba mwana oluwa kali. That's the climax owner. One esemba yo wa kali. Avude yo kubanga ataga gamba koku gravity aso kuwe mula. Ye ngo musime. Na mga ba gravity bena alikusima ko dinge nyimba zoku bazo na za chito nyo. Dezina jesituala. Obeda mkuyimba kubisolo. Kuyimba vino. Yujo vyo vishu tamye. Actually, I know what I can say about what is it. Muagina Mutevi, Vita in a valley. Go on, see, but I know better in a Gunjura. Nine, they get out of the common now. They are not the local gravity, by the way. I'm a lame deco, I'm a tabu kid there. To gravity behind, but a vinyuma. Na kwa lalitse ena muza keye kwa gambe bigambo vinja actually ya the agent vya yoke debisa kubanga tenziramu anawe soko mwefu nile mumbozi oyo mtuji omu yiribi aina nyimba aina mu nevi ntu bya sibo busibi kubantu duyimba yes na ye teruina kwalite chensoboro kugamba teruli mnyo makuru kati nze wokuwa tanga muziki wange na dala kati nkatengoro katujogenti ndi mu inspiring abantu motivating abantu babadde babona abona nnyo ate no mugatta kolo luyimba obanga nga atategedde biri bidongo mashegera ono music kati muri muchi muri mu luyimba kicho jukiramu enene nze kasari dawuliranga muri mu enene simanyi biki bani wa bisoro muyiri wa bisoro empuli amwe emputa demanya jigase ku mbuzi kapa emese byazayimba ne ngamba nono Katayagara tuvuga tutwalira mukube eyo yakutula ganti ye animal farm biche yayimba ku bisolo naye ngufe tetwagala nnyo genda twagala musajja oyo akyuse kuba tetwagala nnyo fenna batulabe nti fenna ebyo eyo gye tugwa tuyimba tuyimba byononese tuyimba era abandaba ku telefayina tuyimba ebintu bwe kiba kya blagadi yasomanyi hip hop ayimwe eyo category to blag Oshitegera, okuyimba, okaka sambu stairo, ojisobora, echo chanja uro, oshitegera. No kuba nga oyimbira abantu, oinacho ya gara obategeze. Nacho chirara, no kuba nti olimu kuyimba kono nyi industry. Nacho chirara, kata alimu kono, alimu la ineyo, nona, toso wakuba simanyi mbuzi, kapa mese, center, bya wansi simanyi bicho situkachi aye nyimba ziri ya ompitirivu zonazo na bono nyinda uba pressure lwachi musaba kwetu va ku pressure fetwe jja ku plena kuira dire na limanyo ize wadenga waliwo dire hankusari ogume weje ku pressure katonda jja kutusa kunti ko zibi nyimiri deni ne nyimba zange wano mukalabo katere ampunyamu deno mu nyimba ze bese ninawe nabasoko tukanga tebajja tukawo Sala saja tamara sima. Kati tuli bayimbi babale. Mugwanga mwona. Kati kasana na manyanti nina wendi. Ne manyambu kati. Nina kati kusomesa busomesa bantu kati. Ngaba na bagaro kono na wano nyi industry. Wagahi nsoro kugamba mpaya yenyimba. Kumi emabega. Omuyiriza kubye. Ngazimu wa makuru. Wala ito inge ya kwata track emu. Nagambe nongenda yimba kumbuzi. Ngenda yimba kukaba ngenda yimba nebatandika kite mateme ziliya uzibana gandaja bumbumbu nze ekinkoze salisti si pressure yoyo musajja naye kuwabya abantu baffe nti yagenda nabakwata nabateeka ku kigambe kitaddi mu makuru mu big boys natamanya boys che chinti boys baba balenzi natuka kola list kubantu ne music gwakuba tosobola tacha inspiringa muntu Tacha ajira, jasi, kasta kubimba guwasobo kubukirako, nga tadi kakasi kubukasi amansa ntungu. Yevyo na yenga checho, nzo kuba jeri, okuba tekeno, jasi narumirirwa, nga ndaba batu wabia, kumutu wadea sangeli stinga kulike chigambe chinene, big boys. Bintu bye nabia inspire, inga juzi namu nabia kuba bantu. Tuali hao kutivinga kuba bantu migede. Kati kwegambo ononya, mbeerenga yekuchi ja atereza muko katedi muimbi wakabi naye atuvuga ja tutwala si wakabi abya imba bibyate wakabi naye na chigravity kwechiri nenga doloza nti alemedde nyoko munne
agent na banga. Ekisajja ekyo kwekiri kyekyagalako. Buli muntu alina abantu abamwagala. Ate ne muno ngwalo kye bayita simplicity. I think gravity kye yayiga. Anti yamanya ebinyumira abantu kati kyekino bino byebiriko. Music has to be so simple. Toina musophisticating mukalubya. Naye nga ye gravity obako obufunye. Agent agambe nkukyayimba embuzi simanya embuzi zakutudde simanya mu center bene tali kusiima munanga tomanya anga namusiima ati buli muntu ayire ekimuwomera bene atali kusobola nyumirwa ebyo biyimba ayagala ziriwa nonga ziwina kale ayongerewo ziwina nga ttaano amwe wina zali za maanyi ezo. But gravity is good. Abe mukono bangami gravity alina mwao kubajita. Yes. Kugondi. Bajitani. Wali moto kaze mpaka. Festinos Beach. Yeah. Yes. Tanange wendinga msida mpise. Mbele MC. So gravity is there. Ajja kujja n'embuzi n'enyimbezo gunde zirumya agent omutwe abantu bagenda zizi n'abajja zichakala zibanyumira ate baveo kikuba kyekyaga bwe kijja ku stage bwe kyamenya stage ekyo kikyaga yeah he's packaged ne banebe bachalibe bana banene abachala banene batukolera kijja ku you know why you pay money to have entertainment. Very. So what that's what he brings on the table. Yeah, and that's what he brings on the table. He comes on the show and he gives you value for your money. Chikuwa ne chikuwa. No ulirango, no uva tuagala, situ kukwa yo vandu ngangu. But hey, can you mirireko? I know. So anyway, in another story, let's get in another story.